Duloni yekugambye ebiwandiko ya Bosco nange mbyetaaga mbyetaagira ddala byange bibino Mr. Update webiri singa nabibateereddeyo dda singa nabitaddeyo dda naye kikyaŋŋaanye abasajja tebalina bujulizi nyinza ate nze kennyini obbawo obujulizi njagala basooke bampe then nteekeyo wano wakolewa Mr. Update wano wakola bulungi nnyo ewa Mr. Update kati bayagambye tukangemu tulabe tukangemu tulabe abwe tukangamu katono nnyo eri Mr. Update asuleyo bwamalus. It is the final channel B in the no olunaku olwaleero tuzze na Muhammad Segirinya oba Richard Segirinya MP2B oba MP Erect Kawempe North Segirinya ekitambula byanjigiriza ye kubeera nga birimu aganaga oba aganaga era tebirimu aganaga birimu aganaga Segirinya Mr. Update ensi yonna emulindiridde dirwana akola update kusoma kwe story eno nabadde nsazeewo njebalame naye olw'okusaba kw'abangi ku final channel atenga mwakampa awadi sinza gana jikola nenge ndajiwa opinioni yange Segirinya yasoma oba teyasoma omuntu eyasoma yaliwa omuntu eyasoma yoye yasoma emitendera jona najifunamu certificate weba P7 nokola Piero inotula noyita ne bakuwa certificate siku soma P1 paka P7 notatula bibuzo awo bate wasoma era tobaliwa ekikaka santi wasoma ye certificate ku P7 ku S4 ku S6 ne graduate oba diploma oba chi any course there is a certificate Uganda the minimum requirement is an S6 oba its equivalent Segirinya asobola okuba taina S6 ngate yajituula okusinziira nga webitambula naye asobola okuba ayinayo diploma nga wagamba ku data mine nga yayingirira ku ya S4 nakola certificate namala nakola diploma mu journalism Segirinya Muhammad asobola okuba kirina wabula diploma eyo erina okubanga ya UNEB si diploma yonna waliwo institutes zoberamu nokola diploma naye nga si ya UNEB obontegeera diploma erina kuba ya UNEB kansoke nkuwe Segirinya duloni yekugambye ebiwandiko ya Bosco nange mbyetaaga mbyetaagira ddala byange bibino Mr. Update webiri singa nabibateereddeyo dda singa nabitaddeyo dda naye kikyaŋŋaanye abasajja tebalina bujulizi nyinza ate nze kennyini obbawo obujulizi njagala basooke bampe then nteekeyo wano wakolewa Mr. Update wano wakola bulungi nnyo ewa Mr. Update kati bayagambye tukangemu tulabe tukangemu tulabe abwe tukangamu katono nnyo eri Mr. Update asuleyo bwamalo sulayo then bafune ebyo kumbe nange mbalaba Mr. Update nolwekyo kyenjagala okubategeeza ensolo ku kizigo kweri temufunamu kutya kwonna abawagizi banga bali mu diaspora abawagizi banga bali mu Kawempe North Mr. Update kino ekintu nakyetegekera natandika okwagala obwe mu P obwa Kawempe North Constituency mu 12/2019 njagala bwe mu P kutuuka lwaleero Mr. Update kutuuka lwaleero njagala bwa MP 2/2 nera bakatonda we yansaasidde obwa MP Mr. Update ne mbufuna bwe nabufunye ne baga tukoze tutya sajjanga afuse tabu sajjanga afuse tabu omanyi bagadde okukola ebintu bingi bagadde bambuzeewo ne balemwa ne bagala banzite ne balemwa ne bagala bantekeko emisango eminene ne gibula ne bagadde okukola buli kintu kyonna byonna ne bigaananga Mr. Update nange ndi kasajja kagezi njira bwenti bayita wano nenzira wano bayita wano nenzira wano bayita wano nenzira wano kati sajja kano Mr. Update nga kasajja tekagenda nange ndi musajja seba tatudde badda wano nenzira wano badda wano nenzira wano paka
bwe mpangu de abasajja bano biri mwenda nokutuso lwalero nwana lutalo ate Mr. Update mumanyi kasola ba iya tu iya simairo kasola banga iya tu iya simairo ngevudde yo omayanga tuli Ebintu bya segirinya bizibu nnyo ngera wabinyonyode bizibu na ye simanyi omuntu afunye omulimu nga obwa MP nga segirinya because obwa MP mulimu tuchikirize ato gusinga okusasula wano mu Uganda muzagwe mulimu ogumu ogusinga kukusasula niyo kujjako ba executive director nga ba KCCA bafuna miliyoni yana MP afuna miliyoni asatu buli mwezi no bigenderako aina wali obukadde bisatu mulimu musava na ye omulimu ogwo ogufuna bantu be bakwagaliza ngaye bayagaliza segirinya buli omwagwe yagaliza chenebuza wemba mazo okulondebwa teri agamba segirinya mbuno tasanye kube MP ndio baya bakalulu nedda bagamba bugambi teyasoma bwembanga nasoma nga nine mpapula zange kye kigana okuziteeka ku social media because te banoonya Maxim Mekaze wafuna nti wayita otya wasoma kye kyokka wafuna certificate n'oba olinako emyenda awozi 99 nga zirumye naye nga okolifying okuba nti watuula ng'oli graded kitegeeza oba wasoma waki omuntu alina empapula ze atekawo embeera y'okubeera nti ŋŋenda mu kkooti ŋŋenda mu kkooti anyway tomanya ayinza okuba ayagala kufuna ssente okuva mu kidandala naye kusinziira ku biwandiiko nga ebitambula okusoma kwa segirinya kuliko akabuuza kanene nnyo akayinza okubeera nga kayinza omulemesa okuyingira paalamenti naye okusinziira ku kwagala paalamenti segirinya kwayagadde mu paalamenti jjukirwa musajja ono segirinya teyali musiraamu naye n'amanya ekitundu mwe bamuzadde oba mwabeera okufuga ku bantu baayo olina kuba musiraamu n'akyusa n'eddiini kitegeeza yali mumalirivu nnyo okusobola okukyusa eddiini n'asalawo n'agamba nja kubafuga abatamanyi segirinya yasooka kwesimba ku bwa MP n'alemwa n'agamba okay kangende ku bwa kansala n'alya n'akomawo ku bwa MP ayinza okuba abadde n'empapula nga naye tebanga abuuza empapula yazifuna atya bikoze ebiseera ebisinga omuntu waakulaga empapula ze tomubuuza zaakunasa zaawa paka nga waliwo abuuzizza kati awo neebuuliza Vetting Committee Electoral Commission ebe vetinga ki empapula za NASA empapula zirina wetuli weekend etandika ndowooza weneggwerako tujja kuba tutegedde oba ddala empapula zirina oba tazirina naye ebyo byonna oba zirina oba tazirina abantu bamuwagira naye omusajja ono kidandala waliwo abantu abatagenda kufuna kintu nga Katonda kyo teyakikuwa kidandala akirize nti Katonda teyamuwa bukulembeze bannayuganda bamujjukira aliko ekikolimo oba ekibi ekisikire kya kidandala kyekiriwa bannayuganda bamwesiga ku bwa kansala n'alya mu bannayuganda olukwe oba bannakampala mujjukira akatambi kakuwe kubako enfuufu ako n'alya mu Lord Mayor olukwe awo kidandala yali amaze okugwa mu byobufuzi bye era taliddamu kusituka paka ndowooza nga gavumenti y'ekibiina ki obanga akyuse nadda mweni RM ne bamuwa bwa minisita naye ndi abantu bamulonze e Kampala wano kizibu nnya zigalya mese kubanga naye waliwo akakodi akajja akakodi ako nga kekaliwa nga kooti omuntu alopayo mu kkooti n'agamba baziba akalulu oba bakola ki naye nsaba obuwanguzi obwo abumpe pulezidenti eyo yakolebwako enansana waliwo eyaloopa ne bamugamba okusinziira nti gw'oloopye gw'olaze interest layira
mujukiro yo gaiwe nyare munera bideri nyarie kati kidana la naye alabika kyasubide kuba kimanyi bulungi tasobola kujja kaluruka wempe takasobola naye koti esobola muni ambako okulayira eri kati tumanyi musenyi gono mukambu wanabawo by election oba koti ejagambo okusinzira anti ono yeye karopi yalaze interest yali wakubiri n'obululuka kaga. Tomanya ayinza okuyingira parliament nga ayise mukama oli wati. Naye bana agamba nti abantu balonde kidandala. Tolifuuke mupiweka wempe olike ekibi ekisikire ku basiraamu ne ku bannakampala. Ekyo ekibi kisikire. Tekisobola kuvaako. Era gw'oneesimbawo naye yenna ajja kulyako akalulu. Pasasaba nnyo, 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 nnyo. Nyo, koti egambe okusinzira nti gwe waloopi. Laira, newe chitabecho. Iro lope debwerere mkulu. Waruwa abantu nga bali kwe bibi, bibi sikire. Hii, ngabote bali wangula chintu chonna. Bebi, ebi achi dandala nese girinya. Ebi obu igirize. Bija kujana eji dandala, omuntu ono ali mu kibiina kyo. Nendo zamulabye ka dipi buloko kano. Bana abantu tebagala kuchikirira oba tebagala nchuka chuko oba kuchikirira abantu. Bana abantu beyagalizanga abantu. Ne balimba anti balwanirira abantu. Naye kitufu berwanirira. Kuba segirinya wa NUP. Kidandala mukulembeze mu NUP. Tikaba seke. Bajerege, kawaseke, osanga bali manya amazima. Bana emwe bali nyo kunyamba kufuna awadi ya final channel. Ila nange mbasubiza obayira wa mobili. Nga nteka kebintu ebya kabi. Nga nteka kebintu ebya kabi. Berenga stress kira just sitting. It is the final channel being the no. I'm out.